Giweze emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri alamula Obuganda. Wokota wokota aye empologoma. Amannya gange nze Charles Nsejjere Mugwanya Mugema, omukulu w'ekika ky'Enkima, nga ndi mutabani wa Disani Mayanja Ssegawa Mugema, galamidde Wambaala Ebbira, muzzukulu wa Nkakaalu Kanyumalagala Mugema, naye ali Wambaala Ebbira, muzzukulu wa Ssewanonda Lukiiko Mugema, naye ali Wambaala Ebbira, nga ndi muzzukulu wa Mayanja Bisaso Makumbi, ng'ali wano Kawaala, era nga ndi muzzukulu wa Ibrahim Kikabi Mugema, ng'ali Gaga Bulemezi Kikyusa. Nva mu luggya lwa Kikabi Gaga, mu nyiriri lwa Ssewannonda Lukiiko Ebbira Busiro, mu mutuba gwa Zibangu Essumbwe Busiro, mu ssiga lya Lujjumba Bulenga Bbira, mu kasolya k'Omutaka Katumba Mugema Ewambaala Ebbira, nga nze omukulu w'ekika ky'Enkima mu kiseera kino. Mu kiseera ekyo mu 1993 nali ebintu sibitegeera oba nali sibimanyi, kuba n'okubirabako nali sibirabangako, kyali kipya nnyo gyendi. Naye nafuba nnyo okulaba nga njagala okulaba ebigenda mu maaso n'amatikkira kingategeeza oba naki ekikolebwa mu matikkira ga Kabaka. Nakimanya kubanga era okusinziira mu nkiiko ezateekateeka amatikkira ago nga nkiraba era nga nkitegeera bulungi, n'ab'ekika bennyini bagezaako nnyo oba okukintegeeza, okukimbuulira, nenkimanya bulungi. Era ku lunaku olw'amatikkira olunyi lwasatu mu olumu, olwasatu baba mulunaku lwasatu, twagenda e Buddo gye twasula okusobola okubeera okweteekateeka ffenna baali bagenda okukola emikolo n'abataka abasinga. Twasulayo tusobole okubeera mu kifaananyi oba tusobole okubeera ku mukolo obulungi nga twali kutataaganyizwa kwonna. Ssaawa nga 11 ez'okumakya ku Lwomukaaga nakeera nga njagala nnyo okulaba olutalo lw'ebirumbirumbi, kuba nali nakiwulira buwulizi nga sikimanyi, nenjagala ndubeeremu ndulabe bwe balulwana. Kyomukisa omulungi era nalulaba nembitegeera bulungi, kuba nali ku mwanju nnyo ddala, netegeeza ddala bulungi ebikolebwa nembiraba bulungi. Era olutalo olumala okuggwa nga Kabaka amaze okuluwangula, netuddayo tweteeketeeke. Ekibi nasanga nekyayi bamaze okumunywa kuba bakeera, nesaakifaako, nenyambala nengenda awali wagenda okubeera emikolo. Emikolo negitandika bulungi, ne bampita netandika ogwange ogw'okusumika Ssaabasajja Kabaka, nga namusumika ebifundikwa byali bya mirundi ebiri, embugo, ng'olumu lukomagibwa Kakinda ow'Ekkobe, nga n'olwokubiri lukomagibwa Kaboggoza ow'Eŋŋonge. Era emikolo egyo gyombi nengikola, abantu nga ndabira ddala nga basanyufu nnyo, kubanga bandaba obumpi bwe nalimu nekibasanyusa nnyo. Ne pulezidenti yennyini nalaba nga kugamba nga alabira ddala, yetegereza ddala bulungi nnyo ebintu ebikolebwa mu maaso, ebigenda mu maaso. Gumala nemwambaza eddiba ly'ennyana okumujjukiza jjajjaawe Kimera, eddiba lye yajja ayambadde ng'ava e Bunyolo ajja mu Buganda. Ogwokusatu omukolo ogwali oba ogwokuna gwakumulayiza, era oluvannyuma lwokumala okumulayiza nze nembanga emikolo egyange giweddeyo, nga ninda bannange abalala bakole egyabwe, ate awo tugende mu kusaba. Naye byonna byonna ekikulu ekirungi kyabyo nti kyeneebaza ennyo ye Ssaabasajja Kabaka, ebirayiro byeyakola oba byeyakola ku olwo eri Mugema abituukiriza. Kintu ekyo nkyebaliza ddala nnyo, era nebaza Katonda amuyambye, amuwadde amaanyi ago okusobola okulabika nga okulayira kwe akutuukiriza, kuba abantu abakuumi ate abaagadde, afuddeyo nnyo okulaba nti babeera mu mbeera esinga okuba ennungi oba embeera ennungi. Kintu ekyo kyebaliza Katonda nti Ssaabasajja Kabaka yali kimuwa nate naba nga asobodde okukituukiriza. Kiwa ekika ky'Enkima amaanyi n'obuvumu. N'okwongera okulagira ddala nti ddala be bajjajja ba Buganda, kubanga si bika byonna ebirina bakulu b'ebika basumika Kabaka, si byonna. Byonna ebika birina bazzukulu oba bamasiga, bamituba, banyiriri bebakola emikolo egyo, naye okubanga omukulu w'ekika omu yekka nga yakola emikolo egyo, nolwekyo ekika ky'Enkima kirina okunyumiriza kwamaanyi nnyo mu nsonga eyo. Olugendo olwo sijja kuva mabega gye twava e Bunyoro, naye kantandikire wano nga tutuuse e Ssentema, kubanga bamala okutuusa omulangira Kimera e Ssentema, abataka, kambayite abataka nga ne Katumba mwali, bateekateeka okukola emikolo gy'okutuuza Kabaka oyo ku Namulondo, kuba mu kiseera ekyo tewali Kabaka waliwo, yali muzzukulu yali akuma obwakabaka mu kiseera ekyo. Naye ne basala amagezi ne bamugja mu lubiri, ne bamugja mu lubiri, ne baba nga basobola bateekateeka ekyokukola ekyokutuuza Kabaka ku Namulondo. Kakati bateekateeka emikolo egyo, Katumba ng'ali wamu n'abataka abalala, nga mulimu ne ab'embogo bangi, ne bateekateeka emikolo egyo nebasobola okumutuuza. Era okuva olwo Mugema n'abataka abo ne baba nga basobola okuba nga bakola emikolo egyo egyokutuuza Kabaka ku Namulondo. Mugema emikolo bonna abasinga, kubanga Mugema kasi si yamusumika embugo oba olubugo, kwaliko ow'emmamba, kwaliko n'abataka abalala abasumika embugo, naye Mugema ekimukozesa ekyo omulimu ogwo gwonna kwakuba nti yakuza omulangira Kimera nga bakyali e Bunyoro, n'amukuza n'amulabirira paka lwe batuuka okutuuka e Ssentema n'amutuuzako. Era oluvannyuma Kabaka omulangira oyo Kimera yabibaza nnyo Mugema olw'okuba nti amulabiridde, kubanga bwe bamala okuzaala Kimera oyo, yali awadde Kabaka ow'e Bunyoro amagezi nti bazaalanga omwana omulenzi oba omwana yina azaaliddwa, bamusuulanga, bamuteekanga mu kirombe jjajja Ibbumba. Kati ye olw'okuba nti ensonga yali agitegedde, era bamutegeeza nti maama omuzaana azadde omulangira, ye yadduka mangu emisinde n'agenda n'abeera mu kirombe n'alinda omwana we bamuleete. Bwe bamuteekayo, n'amugja n'amutwala ewuwe. Kirungi nti naye mu kiseera ekyo yalina omukyala ng'alina omwana. Omwana oyo yali omulangira, kati gwe tuyita omulangira Mande e Kabembe, n'aba nga amuyonseza wamu, bayonka bombi ku bbeere erimu mulundi gumu, paka lwe yakula n'aba nga asobodde okumulwanirira, paka n'amukuza n'amuleeta n'atula kita Buganda. Kati olwo n'aba nga afuna ekitiibwa ekyamugema okubeera jjajja wa Buganda. Abanyambako okusinga ennyo, naddala ab'Enkima, kwaliko yali katikkiro wange, yali mukadde wange mu kiseera ekyo, kwaliko omutaka Kinyolo, kwaliko omutaka Jumba, kwaliko omutaka Lujumba, n'abataka n'abantu balala bangi bagezaako nnyo okundagirira oba okumbuulira ebyokukola n'okungumya. Era tuseeko n'abakulu oba abaami ba Ssaabasajja Kabaka, nga mwe muli Oweekitiibwa John Katende n'abalala abatuyamba, abayongera otuluŋŋamya mu mikolo egyo, kubanga abasinga abamu baali bakimanyi, naye nga abamu tebakikolangako, nga ffenna tufaanagana, nze n'abamu nga tufaanagana, tetukolanga ku mikolo, naye bagezaako otuzimba okulaba nga tusobola okukola emikolo obulungi. Era ne Ssaabasajja Kabaka yennyini twagendayo ebbanda mu lubiri, n'ayongera otugumya oba n'otubuulirira n'okulabika nga batuteekateeka bulungi, nga mulimu n'Owekitiibwa Peter Mayiga, kuba be bamu ku baali mu bukiiko bwateekateeka Katikkiro wa Buganda. Kati mu kiseera kino be bamu abali ku bukiiko bwateekateeka. Emyaka gyali mu 12, 13 wekityawo. Nali nawulira bulungi era ng'omwana omuto bw'abeera nti bayira edda bwe banga ogenda kutambula ng'osula tewebase, nange otulo twagaana, guge mazima mutuufu, otulo twagaana nga njagala kulaba ekigenda okukolebwa enkeera. Wadde nze nali ngenda okukikola, naye nga njagala kulaba ekigenda okukolebwa. Kati nga neesunga, otulo era twagaana okujja, kuba n'engeri gye twali e Buddo engoma zasula zivuga. Kati nga busawa ogira nowawanka nolowooza nti obudde bwakedde dda, olwokuba owulira enduulu n'embuutu ezisindogoma ebweru, nolowooza nti ndoza obudde bwakedde dda, nga noba nga otulo tusobola kwebaka. Essanyu liryande nga nayo lyanyamba okubeera nti naguma nga nesunga ekigenda okukolebwa enkeera. Omulimu gwa Nakazadde tugukoze naddala bazzukulu bange muli Namasole ne Ssabaganzi, kubanga bebenkizo ku nsonga eno. Nze wendi, naye bali bebenkizo, era obuvunanyizibwa bwabwe babukoze ng'abazadde abakulu eri Ssaabasajja Kabaka, kubanga ffe tuyitamu abo okusobola okulaga Obuganda nti ffe bazadde ba Kabaka. Engeri gyenuŋŋamiza musajja Kabaka, naye ngaoluusi situuse butereevu gyali, naye ngaoluusi tuyita Munamasole, Saabaganzi, oluusi n'omukubiriza waffe olukiiko lw'abataka, kubanga ebisinga yaba bwe tubeera mu nkiiko zaffe ng'abataka tuba twogera netwongera okumuwa oba okuluŋŋamya Kabaka mu nsonga ezimu oba endala, nga naye nga tuyita mukubiriza waffe olukiiko lw'abataka. Kika kyaffe kinyozeddwa olw'ensonga nti bw'obeera n'olukiiko olufuzi oba olukulembeze olw'ekika, kubanga omukulu w'ekika si yakola yekka emirimu, abeerako n'olukiiko olufuzi olukulemberwa Katikkiro w'ekika. Kati olukiiko olukulemberwa Katikkiro lukoze nnyo era lukoze ebintu bingi, lwongedde okunyikiza ekika kyaffe eri abazzukulu n'okubaagazisa ekika n'okukola emirimu emirala, kuba emirimu wegiri egikolebwa ng'ekika nali abazzukulu, ng'abazzukulu abo okubanga nti bataddemu amaanyi gaabwe kivudde ku Katikkiro w'ekika okubanga abaluŋŋamiza oba nga abagazisiza ekika kyabwe. Ebika ebirala, okusooka nja kusooka okwebaza baganda bange ab'ebika ebirala byonna 51, olw'ensonga nti tufubye nnyo oba bafubye nnyo okwagazisa abazzukulu ebika byabwe n'okubikolerera, kubanga mu myaka giri egy'70 oba egy'60 bika bitono ebyali birina emirimu oba ebyalina woofiisi ezituulwamu, naye kati ebika ebisinga obungi birina bisobola okutuula. Obutaka babufuddeko nnyo okubukulaakulanya, bafuddeyo okulaba nti abazzukulu basoma, bafuna emirimu, bali bulungi. Ebyo byonna byonna bivudde ku bataka okuba nti bagadde okulaba nti abazzukulu tebasigala kyekimu n'okukolera awamu, kuba ffe n'abataka tutuula netusalawo netukkaanya. Kati naffe buli mutaka nadda mu kika kye nasobola okuba nti akola. Obubaka bwange eri Ssaabasajja Kabaka, okusooka kumwebaza kubanga yalayira nga mulayiza, era nkakasa nti byeyalayira abituukiriza era abikoze. Kati n'olwekyo nja kumwebaza bwebaza nti yeebale nnyo, yeebalire ddala okubanga ebirayiro byeyalayira ate abitadde mu nkola, Obuganda nebuba nga busobola okutuuka kati nga buli sanyufu, ate era nga busobola okwesunga okujaguza amatikkira gano ag'emyaka 30. Ate n'ebika ebirala n'ebika nabyo nembibaza, kubanga nga bwe bagamba nti agali awamu gegaluma ennyama. Kati n'olwekyo ffenna okubeera obumu kyekituyambye okulabika nga amatikkira gano ga nkizo oba ga ssanyu kyetuli ffenna Abaganda. N'olwekyo njagala kubeebaza n'okwebaza naddala leediyo ya CBS abankyaliddeko olwaleero n'okwongera okumanya n'okwejjukanya ebyaliwo mu 1993. Neyanziza nnyo, neyanzeege. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Giweza emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri alamula Obuganda. Wokota wokota, aye empologoma.